batebwa katonotono bitugenda okubanga tuongera okubanga tutula muko na ye izi ayiri wadenga ya corporation yeno ji yakola nenyonyiza yezo mo banga zimuyizita subwa ni technology ya gwe aliyaina akasera ko izi ayiri chandi bade kizibu nyo kulaba nga aliye succeedinga mo operation yeyo era mukadde ko tuba tujukide gwangira izi ayiri yali prime minister walio Prime Minister Mugwanga Ezeri ya abeda na manji manji nyo kubisari bao Mugwanga liyo. Bali wa mwita Isaac Rabini, ilanga ina minister wa friends wa kunsonga, Ezeri wa kweri nda, bali wa mwita Shimon Perez, na imu mjukira bulungi nyo. Ila mkada yako na kugami tuwaliwa unit yale yomutawana, yale kule mwira mo Jonathan Netanyahu, ilanga mkuru wono Benjamin Netanyahu walikoka tinga Prime Minister wa Gwanga ilimanyidua nga ya Israeli. Mkada yako ufufufu waso ulo kubanga butu uliwa, minuwemba den kunyonyo labu lijonga amini, ageza kukulaba nga tesa ganyana haba tuju, haba PFLP, basu ulo kubanga bata haba mkubawa wambe, ate gwanga izahili yako zisanga kasera kano ukulaba nga liba inga yoku kade, basu ulo kubanga ba manyebu teba inzo kubanga wakura mko operations. Wano, wena ninja galo kubanga nkuba torch, no kubanga ndeta minzani kufesio, osu ulo kubanga otubo lila gwe, na muli endoza yo joyce ulo kubanga otuwa. Amini yono, Muchino yali mubi nnyo echenkani dawo. One, ngati tusobode kubanga tuwe ya galiza. Soke tude ima vika tuwerenga tuwebuza. Singa mini yaleka enyonye ya dashika 15 ngatefu nye mafuta kubantua baliko chechali chigendo kubanga chindako. Asho chebuze. Dala senga chayogera nga chali chitufu. Echo kubiri, enyonye ya wambi wanga abiri mukage tu kentebe ngina kuzumeza 12 momu samvu. Amini ya kakanya. Aba tujuba na abaliba wambia abantu. Aba wa, wabateke mundu, wabugama nitu leta majiego wano. Buba gara kuzisabu kuzisa chifo, bakanyene izi ya hili, ewa wabasiwa wa makumi ya tano mba satu, aba kumi ya nagali kasi yudamu izi ya hili, ama kumi ya abalala kumi na basa tungabali mawango kuli Germany na mawanga amalala. Amini, wabanga vya yogira bituofu, bubanga wabalibu kuju kujuwe, zendo uza siko waringa, okubanti ya soka na savinga, obulamu wabantu in the first place. Kubanga dakika 15 tulaba abatasi zaka wenje Kenya nyikubanga nyonyi yaleje kubaruka olokubanti wedde mafuta egwe jegwa ekyo kimu ekyo kubiri okusoko kuwa abantu ju oba okugula ya kadda abantu ju bateke nyonyi entebe naku mukaga kumpi ezali awo bamusanvu ekyo nacho cha waiza ili omwaganya okulaba nga mwaka kadde yasobola okubanga wan efuna abamo kubantu ju ekifananyi kyabwe ngebuza kwa abamo kubajja batebwa nga mini negotiating nga nabantu ju bano Era ni bakanya bani baberanga babulya ku Mossad ne MI6 kitongole kya Bungereze kikesi ne izi ayili chayo bakita Mossad basobola kubanga babanyunyura we mbadde ko nga babata mulabye abasajja bano bali bameka ndi abasajja babadde musanvu tikuliko no mukyala ndiye ababiri bogera lu Germany ababiri bogera lu Faransa ebyo nabya wanga izi ayili akadde kanaku kumpi mukago batano kwete kateka ne solo kubanga ja ekole operation neno mukiro era mukasirise bwetu ne solo kubanga enonula abantu bano kubanga kwabo kwafaako abantu bali basatu era nga banekyaba tayali mistake ngabwe ngendo okubanga nkugamba kubanga baba gamba temuyira kubanga muyi muka musigale wansaba mu kweka ngane bayimuka era izi ayili yenyine nyine mistake eno yagikola majigayo basolo kubanga bana abantu basatu bafa katika tudeyo ku amini yenyine nyine mu operation yeno Bwembanji kutemedde temedde nga sinaba kubanga tuka kugwanga lya Kenya lya wayo buyambi. Nenkunyonyola batukubeko kutoche mabega anti bino binanga bitandise ngira kuzomesa abiri mu musanvu. Ennyonyi yakwate kubo neberanga etuka wali ku kisabe kya fe echentebe eranga zali sawa mukaga. Etuntu ennyonyi neberanga etuka bahajja kazi bagirese. Amina yogera nabo abagamba nti amujiteeka awo. Amina oba yali ayina kyabala yagala fukamiza bazungu bayina byagala okubasaba ne nokubala ganti yekabejja. Gabiri mu munana June Omwaka ukumenda nsavu mukaga gwetulimu sawa zali mwenda nda chika 13 government yegwanga elimanyidwa nga elia Israeli asobola kubanga efuna obubaka okuvaako wali entebe nga baba tegeza nti kitwagala okubanti tuta abasibe bano baba wambe bano twetaaga kubanti muta abasibe baffe era nga Israeli wonelini okubanga ekifunamu efuneyo nakadde sobola okubanga yanukula Ngena kuzo mwezi 29 omwezi gwe nyini gwe gumwe nkera walu yorubaddeko 17 mukaga era sawa zali mwenda ne kitundu egwanga imanyidwa nga eliya Israeli bali mazo kubanga lifuna obwako obwo basobola okubanga batura okubanga bamanyabani babadde mabega wachino era baagala ki era tuyinza kubanga tukikola tutya 37 mukaga zali esawa mukaga era liite tuntu Wasajja bana abantu ju nasobola okubanga bavaayo babiranga bata wakati wo kuteseganya kulikwe na kugamba amini kuyasobola okubanga tunyonyolako abantu 47 bana 8
abonga mwalimu abakadde abami n'abakyala emberamu n'abaana abato bakwate ku ne babeeranga baddayo eranga kwabo kwe kwali kakavubuka akato myaka 12 akasolo kubanga kabako information yikasolo kubanga kawa abasajja bana bamanyidwa nga abayize yina abamossad kubanga kawa nyonyo kikasobodo kubanga kalaba olono mossad netandikirawo okubanti enonya bote bwe nakola operation ye enaku zo mwezi nga lumu omwezi ogwa July tuvudde mu June 17 mukaga zali sawa nya ezo kumacha egwange limanyidwa nga elya Israeli yasobola kubanga lituuza meeting yaba minister jibaita cabinet nibasobola kubanga balaba muteba inzo kubanga banukula muntekatekeno basalewo bateseganye na batuju balumbye kibuli basobola kubanga bakola ku ntekatekeno bwebo nabikolebwa nenga na majina gote gatudde era kororo nyini nyini sawa zage ndokwera mukaga ne kitundu wa mukaga da kigama 14 president we gwanga limanyidwa nga elya Uganda Idi Amin Field Marshal yaliko mwaka kasera havayo neno jali musajja mwangu na nyonyola era nayogera ko nabali bawambiddwa nabategeeza nti yali asobodde okubanga ayingira mu nsonga zino ngabe yasobola okubanga amati z'abatu juba nokutaako abantu bali abali mu mbeere tali nunja 48 bana mu musanvu era yasobola okubanga mwaka akadde amati z'abatu juba no aga mati bino byonna bye mwagala bigenda kubanga bikolebwa jukira walinga wo okwawula ebibinja nti bano ba Yudaya badde Saidi tegeza bayizi ayiri n'abamawanga amalala tali kubanga batekebwa mu Saidi jibagala okubanga babeerawo era nkunyonyola nti Amini ni wano yavayo naberanga amatiza ngina kuzo mwezi lu July lukumurenda nsavu mukagolona abatu junga bakalambide bagamba kati ichida kutubatte busi Amin naba matiza ne bongero kubanga batayo abawamba balala bali 10 nenga ba mawanga malala era abo nabone bakwate kubo ne bagenda era nabo ne bongero kubanga bawa egwangira Israeli amawulire kubatu jubano benkanawa era baina kifana kibayizo kubanga babalumba bayiza kubanga babalumba mu mbere fananetya enaku zo mwezi nga 3 omwezi gwa July 17 mukaga zali sawa musambu ezekiro basebo ni banya watu gobele ya kubibia sede faina chief of staff obaya liya kulembera emirimu mu jere gwange limanyidwa ngira Israeli bali bamita mota gur kakati yavayo na abelanga ategeza minister of nice wa kusonga zebi okweli nda Shimon Perez njobo liya wabali bamazo kubanga begezesa no kubanti baisa isamu kubutia bainzo kubanga bakola mu operation yeno yo kulabanga bagenda maso no kubanga bade situinga oba no kubanti bajayo abawamba bana bali bawambidwa entebe hakati nakuzo mwezi nga 3 tuli mu kireke chikesa inakuzo mwezi nga 3 chitandikide ko kubanga tuogera Israeli kwe kulabanga asobola kubanga eyungula enyonyi zayo zirugogoma zali nya namba iranga zenyonyi zeti kabajasi zo inzo kubonzo kubanga oita ba commandos ichika ekimanyidwa nga echasi 13 hechels sobola kubanga zijja okulabanga munange bano nula abantu bano tegera konti kwabo mwali mutikidwa mu bakomandos ebikumi nga bibiri abali bazo kulabanga bagoberera entekatekeno kwaliko ne motoka nya ezaite zita mu masasi eranga kwezo kwaliko ne timu yalegedde kubanga ekola ku nsonga zino ezobujjanjabi era kutekateka yemu kwaliko ne motoka ya Mercedes Benz eranga zino bali babiteze nga biwanyi lya majege gwanga lirimanyitwa nga eliya Uganda nga balowooza nti oboli yao bali bayina obukodyo basobodde okubanga bafuna nti Amin yali ayina motoka zatumiza ezigenda okubanga zijja mu ggwanga ezikuliddwa kakati bano nga bagala okukozesa ekifaananyi ekyo basobola okubanga bayita omwo okulaba nga bo bayingirawo bakole operations zaabwe kakati olunaku olwanga nya omwezi ogwa July 17 mukaga era zali sawa mukaga ezekiro enyonyi ya Hatchels esoka nebiranga egwa ku kisawe entebe era esaba jasibe gwanga erimanyidwa nga erya Israeli runo tuli mutumbi nenyo nyirala satu nezijanga zigoberia muda chikanga mukage za sobolo kubanga ziddako era kuna kuleromo sawa mukaga ya chikama 15 tulino ntebe ku kisawe nenyo nyine zigwawo ndasobolo kubanga kubawambe 10 muba nabali basigaddewo banunula ko 10 muomo abalali basobolo kubanga bafira mukavuvu ngana ako sina beboka ne Jonathan Netanyahu yali akulembedde kibinja kino abajasi ba Amin basobola okubanga n'abatujju mu kuyisinganya amasasi ono bamutirimbula olw'okuba nti yali agezako okusindika abawambe bano basobola okubanga badduka mu tamino bagende bali nyonyi yaabwe egenda okubanga ebatwala era ono operation eno oluvannyuma bagibulamu erinnya lye kakati era mu kadde ako tutegerako nti wakati w'eddakiika 5 kumpi 5:08 operation eno yasobola okubanga ekolebwa era bwe tonebera successful naye nga tenaba kubanga ekolebwa musajja mukulu Rabin Isaac yali prime minister w'eggwanga Israel ebiseera ebyo yafunamu okutya era
yatwalanga kaddo kubanti amatizibwa okulabanga kiza operation ine belenge tambula kati natamba kubanga tweyongera yoko nakunyonyode konti mukadda ako ize yili olugendo lwali lwavuko okuva mu bitundu bya Sinai gibasimbula okulabanga nyonyi zino zikwate kubozolekere ekitundu kino ekyentebe wabula bali balina okubanga bafuna ko obuyambi ku gwanga limu eriranye gwanga erya Uganda naye nga amawanga agaali galiranye Uganda wano ekyamazima gali tegatambula bulungi ne gwanga erya Uganda olwokuba nti buli omu yali akyamini era mu kaseera ako njagala tubeere nga tukijjukira nti Amin yali amaze okubanga afuna kuzimu ku nnyonyi ez'omutawaana ezo migi ziyajja mu basajja bana basoviet zaali ziwerako ddala nga wali entebe weeziri afunye obuyambi obuwererako ddala Kenya emutya Tanzania naye yali emutya va ku bino ebyansanvu mwenda yali emutya kubanga tukimanyi bulungi nti obuyambi buno bwawe bwa Tanzania ya bwava bweru wa Tabwa bwafunyika okulaba nga bayambako kugunwa Amin Amin yali amaze okubanga afukamiza wana mawanga gatuliranye kakati bwe yambuseko waggulu awo Horn of Africa ujja kusanga mawanga kuli Djibouti Somalia Ethiopia awo nawo tewali omuntu ayinza kubanga amalaga agula lutalo kwa Amin so egwanga ya Israeli yali ino kubanga liba kwe gwanga ligenda okubanga liba yamba. One, babafunire wawe bagenda okubanga baso okwe ogomako, batekeo nebikozi wawe bagara, nechilala, bali ba ino kubanga mukaseera ako, bateka yonyo ni yabwe, yali ino kubanga iba yamba kukulifuwele ingo wakuteka mafuta kunyonyi zine zali zitambude, kubanga sali zeta kubanga zifuna ku kilomita zisoba mu 10 bili ezo, okulaba ngenyo yebuse wabusi nejanga teyonge demo kumafuta chali chino kubanga chizu. Netu chitegera konti mugwanga, ilimanyitua nga area Kenya mukaseera ako, government ya Jomo Kenyatta ni wankubadde nga tuwandi badde ngolaba wonsonga lwaki egwanga lya Kenya lyali badde liva mu neighbor naye olwokuba nti obutakkanya bali bweyongedde nnyo Amin nga yefudde kiwagi mawanga gana yagala okubanga gafukamiza bwatyo Kenya yasobola okubanga ematizibwa kati mu government yegwanga lya Kenya mwalimu omusajja omu ehe yali minisa wa agriculture wawu wa byabulimi atenga muwabuzi wa Jomo Kenyatta kati mwami oyo Mackenzie kigambibwa yali omusajja wa South Africa no musajja wa Kenya ne kigambibwa omusajja yalabikanga yali one agent mbega wa Bungereza eranga mbega wa South Africa eranga mbega wa basajja banabanyidwa nga abayizayiri ne yali nga akola mu cabinet ya musajja mukuru amanyidwa nga Jomo Kenyatta nga muwereza eranga ya mwana ogwo kuba nti amuwabula naye wano we yakosanga omukisa naberanga Aisawe bibye so operation eno kyandi badde kizibu nyo iza ili okubanga ejifukola olw'okuba nti olugendo runo yali yeetaaga okubanga evajeva neja nefuna wenyu amafuta nyama wanga gonna tegali mangu ga okuba nti gaba wa ekiseba yinza okubanga basinzira okukolera ebyabwe basimbulawo kakati waliwo olupapula mu gwanga erimanyiddwa nga erya Kenya olwavani luberanga lutunyonyola koko kubitya bino byasobola okubanga bikolebwa era nga olupapula runo lwawandiika ebigambo olugamba nti newankubadde nga ki Israeli yali tesobola kubanga erumba gwanga lya Uganda nga tefunye buyambi na wawe yeewogoma wadde okusinzira okufuna obusinziro ku mawanga agaliraanye oba agali mukago gwe gumu n'eggwanga erimanyiddwa nga erya Uganda era ye ng'ajjukira ennaku z'omwezi ssatu omwezi ogwa Julayi 1976 n'agamba nti ennyonyi ssatu ezitambuza abasirikale zasobola okubanga zikwate kuba ne zibeera nga zijja ku kisaawe kye nyonyi ere gwanga erimanyiddwa nga erya Kenya n'ennyonyi zino bali bazita C-13 military aircraft eranga zino zagwa ku kisaawe kimanyiddwa nga ekya Jomo Kenyatta ndowooza mukitegeera bulungi kisaawe ky'ennyonyi eky'eggwanga erya Kenya ekikulu era mu kaseera ako ennyonyi ezo we zasobola okubanga zisinzira naye nkugambye nti omusajja gwe bayita Honorable Bruce Mackenzie ono yali yazaalibwa nnaku z'omwezi yazaalibwa mwaka gwa 1919 yafa mu 1978 kigambibwa nti Amin yamusindikira abasajja b'abakambwe ne babeeranga bamutega bomu n'abeeranga afa so obuyambi buno Isirayiri bwe yalina yasobola kubanga ebufuna olw'okuba nti Kenya yagiyambako okulaba ng'esinzira bwejje ekola ebikwekweto bino